Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muli mutia basiramu okwetulula ensi eno. Mwebale nnyo kubanga ate mukyali balamu Sula Flexible wano ku Flex Media 256. Kansubye nti muli balamu, yes, nze ndi mulamu era ndi mu Uganda okuweereza. Olunaku lwa kusatu Idi Adhuha. Idi eno ebeera ya kusala bisolo, yes, era nga abasiramu abasobola okubanga basobola basiiba ennaku 10, then ne basobola okubanga ate ebisolo bisalwa. Waliwo ebisolo ebitakkirizibwa kusala, so abasobola okubanga ate basala ennyama eyo olugisala nga mugigabanya ekyalo. Bwe muba musalidde ku muzikiti, buli musiraamu avaawo ng'afunye kilo y'ennyama. Yes, olwaleero Superstar Idrisa Msuza Kenzo ne mukyala we Honorable Minister Fiona Nyamutolo era nga bulijjo bakikoledde kati emyaka giri 7 nga bagabula abasiraamu ku Yidi enkulu ne Yidi ene y'ekisiibo. Babadde nga bakikola ebbanga lyonna era kati abantu bakimanyiira nti lunaku olwa Yidi ne wabatakuwadde invitation gwe simbula amafuta govuga mmotoka yo linnya boda tambulawo paka maka gaabwe ebuziga. Emmere oba ogenda kulya esigaddewo ogikubbe ekikalu, esigaddewo osindise ebigere. So Edikenzo bw'atyo asobodde okubanga ati amaintaininga ekintu ekyo, naye jjukira ekyo kyonna kutuuka okubanga akikola bw'atyo Nyamutolo yakireeta ekiteeso, kubanga ffenna tujjukira bulungi nnyo nti Edikenzo bwe yali akyalina mukyala we oli Rema Namakula, Mama Amal, eno enteekateeka bw'eti teyabangawo ku lunaku lwa Yidi. Kigambibwa nti Edikenzo yayagala okukireeta mbu Rema n'agamba nti nze saagala mu mikwano gyo baba baagala Yidi mugende mugirire ku muzikiti. Nawulira simanyi oba bituufu, naye nja konfaminga ndawo bakyali kituufu. Ne Rema tumumanyi ng'omuntu omulungi asobola okugoba emikwano, naye tujjukirira we baali baayawukana mu 2019 Edikenzo yakyogerako Rema yamugobya emikwano ewaka. Kale yo sijja kugendayo. Edikenzo ne Nyamutolo olwaleero badde Idi Adhuha, of course Idi enetwali eddala ennaku 4 endala mu maaso. Kitegeeza atasaze leero osobola okusala enkya, oba tosaze olw'enkya olwokuna osobola okusala ku Friday, even Saturday osobola okusala ekisolo kyo. Yes, Nyamutolo yaleeta enteekateeka eno ng'agamba nti abasiraamu bajja tusiibulukukire wano kubanga abantu bangi nnyo tebalina busobozi bufumba, ebyabayimbi obimanyi, baagala nnyo okulya mu hoteli. Kakati lunaku nga luno olukulu bajje nga bakuŋŋaanire nga wano ewaka, nze nja kubafumbira. In fact Nyamutolo yayita n'ekiteeso ekyokubanga Edikenzo kubanga ye yali ayagala Nyamutolo yaba afumba, naye yakikolako emyaka 2 egyasooka, naye ng'abantu bangi bana kufumbira abantu nga 2 kyetaagisa catering services, era ne bafuna oli omufumbi waabwe owa family amanyiddwa nga Chef Godwin, omufumbi w'oku mikolo, era olwaleero yafumbye ekimere kya Yidi. Era nga bulijjo kati emyaka nkugambye gigenda mu 7 nga enteekateeka eno bagikola. Buli lwa Yidi bajja ne bayita abantu nga we nkugambye nti kati ekikyaliko kuyita gw'okimanya bulungi nnyo enkya Yidi ng'oyambala, oba ovudde Masaka, ovudde Isingiro, ovudde Kalamoja, ovudde Luweero, ovudde Ibanda, ovudde Isongolo, ovudde wa yonna gy'oba ovudde gwe jangu maka ga Edikenzo olugi lubeera luggule weeruti nga baluleegudde. Buli ayingira tebagaana, entebe zibeerawo, kajulisi akalungi, piraawo omulungi, akanyama akalungi, osa n'okusiba. Yes, osobola okulya n'ogamba nti kantwaliddeko abiika, tebakugaana kubanga emmere ebeera nnyingi. So abantu abasiraamu n'abatali basiraamu lwaleero bakuŋŋaanidde maka ga Edikenzo. Kyekyo nabagamba nti owasa omukyala bikyukamu. Enteekateeka eno teyaliiwo, Edikenzo ng'akyali singo, naye yafuna omukyala, ate omukyala ow'abantu agati kampita abantu tukuŋŋaane tuliire wamu, banna emmeme gabagaba yeweza amangu. So Nyamutolo n'ayita enteekateeka eyo, kati myaka gigenda mu 7 nga basiibulula bagabula. Abantu balira nno ddala emmere. Inakyali wange bamunonera ku ambulance omwaka gwali gwa 2024 ng'alidde abwegedde takyasobola kutambula, ne bakubira ambulance yavaawo Kibuli ku ddwaliro nekkirira wali ebuziga n'egenda n'emunona nga takyassa. Kyokka nno wakabi mu ggwanga naye saagala kumwogerako munnange olw'okuba nti kati ayinza okitwalanga
okumuyisaamu amaaso naye nga abasiraamu n'abatali basiraamu olwaleero bakuŋŋaanidde maka ga Eddy Kenzo ne Nyamutoolo e Buziga ne balya ekimere. Eyo n'enteekateeka nnungi nga bwe nkugambye nti Yidi ebeera yakulya n'abanno, ennyama ebeera yakulya kusala kugabula, atasaze leero sala enkya, atasala enkya sala Friday, atasala Friday sala Saturday. Yes, ogabula ennyama togitereka, toteeka mu firiigi omululu gwaki musiraamu. Ennyama nga w'ogisaze ogigabula. Yes, naawe eddiini ekulagira okusigazaawo kilo 2. So oba osaze ente gabula osigazeewo kilo 2. Oba osaze eŋŋamiya gabula osigazeewo kilo 2. Oba osaze endiga gabula osigazeewo kilo 2. Oba osaze embuzi gabula olekewo kilo 2 ezizo. So abasigadde abasala ebisolo ebisukka ku ebyo bye nkugambye kyemusala sikitegeera. Enkoko tebalibwa. Yes, enkoko tebalibwa, embaata tebalibwa, ekisolo kyawe ekirala ekitabalibwa. So byebyo abasala amayuba okusala kusaddako okwo si kwa busiraamu. Yes, ebisolo byenkumenyedde, ente, eŋŋamiya, embuzi, endiga, byebyo byemmanyi mu ddiini ebisalibwa. Ebisigadde simanyi. So byebyo Nyamutoolo we balinyo okugabula abasiraamu balidde n'abatali basiraamu balidde. Emmere bagisibye olumukwano gwa gwendabye ng'emmere agitwalidde mu kikondoolo. Naga nti nze sireka piraawo awooma bw'ati. Anti Chief Godwin yafumbye yagambye sireka piraawo awooma bw'ati. Yonna emmere n'agikukumba n'agireka mu kikondoolo. Ekikondoolo okimanyi oba tokimanyi? Nze kyenkugamba kye kituufu kuba siwolokosa. Naye nga bambi twagala okubeebaza mwebale nnyo okubeera nga mubadde consistent, mubadde complacent n'enteekateeka eno nti musibulula abasiraamu mulyako n'abantu. Bannange kirungi nnyo Mukama waakusuumusa n'akuwa ku ssente. Oluggi luggule ku lunaku olukulu. Leero basi lunaku lukulu, lunaku olwa weekend. Oluggi luggule abantu bajje balye bagende banywe. Buli omuntu waalya ku kintu ky'omuwadde ng'omuweesezza emikono ebiri. Agenda kuwa empeera, agenda kusabira omukisa, ogenda kugagala. No wonder lwaki mu baminisita bonna be baasudde Nyamutoolo teyabaddeko. Nyamutoolo yali teyininze ekifo kye ekya State Minister for Energy and Minerals Development. Ate mukama we Dr. Ruth Nankabirwa Ssentamu ate ye ne bamusuula. Ndowooza olaba si mu bubi ne bami Nyamutoolo akoze. Ffe ebyobugagga eby'omutaka tubitegedde ku mulembe gwa Nyamutoolo. Abasooka mu ofiisi ezo simanyi bye baakolanga ne bambi omukyalo we baamwongedde ekifo ekyo ayongere okusaavinga eggwanga for another 5 years mu nkola bw'etyo. So wabaddewo n'okujaguza olw'okuba nti bazzeemu ne bamuwa ekifo ky'obwa Minister, State Minister for Energy and Minerals Development. Jjukira kati eyo family ya gavumenti. Eddy Kenzo Senior Presidential Advisor on Creatives. Nyamutoolo State Minister for Energy and Minerals Development, in charge of minerals. Yavunaanyizibwa ku byobugagga eby'omu ttaka. Owulidde kaka kitegeeza nti wabaddewo n'okujaguza okw'enjawulo okusanyukira awamu mu nkola bw'etyo. Abantu sofa leero mbazeeko abantu babadde mu 4+. Yes, jjukira enteekateeka eno nga nkugambye nti kati egenda mu myaka 7 yatandika 2020. Yes, wembaseera bidde yatandika 2020 enteekateeka eyo nga Eddy Kenzo amaze okufuna Nyamutoolo babeera bonna era Buziga eyo 2020 n'abagabula 2021 n'abagabira ku Yidi zombi 2023 n'abagabula 2024 n'abagabula 2025 n'abagabula 2026 abagabudde. Kitegeeza bagenda mu mwaka gwa 7 mu nteekateeka bw'eti. So nga bwe nkugambye nti wogabako n'abalala oweza mangu ate omukisa oba oguyina. Yes, omukisa obugira era nze abantu ababeera eyo ng'olina ekintu n'ofa nakyo n'ovaabiira bannaye mugabireeko bannammwe abatalina abateesobola n'abeesobola mubawe mubeere n'omutima ogugabaagaba kubanga mujja okuweza mujja okubeera n'omukisa. Kati mwana muto wuyo Nyamutoolo tanaweza myaka 35 ne bamwongedde ekifo abeere nga ate asaavinga gavumenti ye eya Uganda. Mchala mulungi, mchala ayogera bulungi, mwetoowaze wa ddembe mukakkamu, tayomba na muntu yenna, ta confronting ako muntu yenna. Ensonga za social media ziraba n'azirikaawo kakati omuntu bw'atyo kubanga alina omutima omulungi. Yes. So wano ku Flex Media 256 tuwagala okumwebaza n'okumuyozaayoza nti yebale kubeera nga ate yazzeemu okubanga alondebwa nga State Minister w'ebyobugagga eby'omu ttaka. Webale nnyo okusaavinga Uganda, webale nnyo okubeera muntu mulamu, webale nnyo kubeera mukyala mwetoowaze, omukyala agabana n'abantu. Ne Eddy Kenzo webale nnyo okufuna omukyala atugyamu kubanga twali tweraliikiridde nga tuga nti Leema agenze
ogenda funa mukyala kyata atuboole bali n'otufunira mami Nyamutolo byonna bikola atwagala tinaffe tumwagala atuwa tinaffe tumuwa tumulowoozaako nga naffe watulowoozaako si muyimbi naye ayagala nnyo abayimbi ayagala nnyo abantu kale mu nkola bwetyo mbaagaliza Idi ennungi wano ku Flex Media Official wano ku Flex Media 256 tubaagaliza ebirungi byonna naffe bye mutwagaliza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.